Yes, ate ye mwatu omukulu amanyiddwa nga Kyagulanyi Robert Sentamu oba muyite Bobi Wine ne munne amanyiddwa nga Nubian Lee ate mwatu basobodde okubanga bakyalirako omukyalo oyo Betty Nambooze wali mu ddwaliro mu ggwanga eri Amerika okusobola okubanga bamugumyagumya olw'ensonga nti omukyalo ono emabegakaawo yayina okuteebwa akomewo mu constituency ye akakalabye emirimu gye naye ate mwatu omukyalo ono abasawo bagendo kizula ngate aina egumbe eddala eryamenyeka era mu mbeera eyo ne bamugamba nti akabanga ke twali tukuwadde okuddayo tuga okuddayo mu ggwanga erya Uganda ate mwatu tugenda kasazaamu olw'ensonga nti tonnatereera bulungi tuyina eggumba lye tuyina okutereeza mu mbeera eyo omukyalo ono bambi amawulire ag'essanyu takyatambulira ku miggo eyo omukyalo ono essaawa zino asobola okutambula obulungi nga talina miggo kyovola nti gana amawanga nga Amerika bo basalawo bayetereeze naddala mu sectors ez'enjawulo kati nga ey'ebyobulamu bakujjanja ate mwatu naawe n'otereera bulungi nnyo so oye Bobi Wine ne Nubian Lee nga bagezaako okubanga bagumyagumya omukyalo ono ku PROJOURN Media liking a video amwatu ate okomentinge endowooza yo tulabike nti tweyongerayo Akagulawo.